newonyeza bw'ogamba nti okkiriza omukazi okwenda abasajja abasinga wawulira omukazi nti yayenze ye newaba ekiro yasuze mumabeere anti n'akukwata we papa ati omukyalo okwenda newogera nga tiwebase na musajja neja singa mugenze ku deeti obeera oyenze mukyala wange nga mugaana okugenda okulya engege omulembe ogulwoka kankubulire omusajja woba tekkoona nga nange mpete kkoona okiwulira woba ositula bataano leka nange nkuwe bataano ndi amawolu nawe oli amawolu anti senga nina kyemadde njagala okugamba muuko kati senga ebya ddala sijja kukulimba fenna fenna twandisaanye okubeera nga mukufuya ddala woba olidde nnyo omwana akawunga kali eri kisamuko nekukine kutoke naye nga toli wanene kugundi bintu byakugamba nti kusanga kwagonsa nga tongoba atongoba ontu agwaba yampasa anti tosobola nga tuli mukazi go ngakweyagizimba anti kwatamu obusaati bwogende ate ana omutima obwekimanyi nti siiyo nendo nakuba nabanno titambula ove wange okimanyi tebagizimba ebiseera ebisinga ngaomukyala wofunayo wali eri kigayi ono kale nze kati oba mbanfuusa eki sibayina kumanya omukyala nabwe omukyala omanyi wafuga abakyala temumanyi we mufuga olaba mutukootinga bubi olabamu abasajja mujana mutukwa nti balitubagala okitegeera nontyaka mu muuju naye olutani lwokukola ebintu ebinsikiriza nange nenkwagala okitegeera ate kati omukazi amala okwagala akubadde laavu ye atandika omulaga ebyekisiri sajja maani munyiiza nzenkubuulira ati kiri kiri bwekitiye katonda alina engeri gyeyakola ebintu binene era kyobaolaba yagamba nti yamaniza head yamaniza neck fenafena tuli bamugaso naye ate relationship ebiseera ebisinga naddala ogiwangalamu kiba kyetagisamuko ebiseera ebisinga omukyalo ogondamuko munsonga zonna zonna kwafe abasajja ebiseera ebisinga olaba abasajja tetulina ekintu kyetukola nobeera nga gwe mutufu byeddala nga gwetegeera oba okitegeera waliwo ekintu gwe kiwekkakkanya kanoga ekyo bakikoze kankireke wamujama n'omuleka noleta waakiri omukozi naate omukazi singa abeera nga yeyakuwasa uganda nga abakazi muli bakambwe akazi muli bakambwe kyokolanga era bateekawo ekyo ayo kyoba neddiini y'obusiraamu eragira nti gwe osobola okuwasa abakazi nobeera bameka bana asobera nga olina obusobozi bwabwe naate gwe omukazi olina busobozi bw'abasajja bana nkugamba bwenti nkugamba bwenti oba oli musiraamu nze saagala mumanya ale nekyokubiri ekintu kino bwemansasi kukuwa omutima gwange nangukuwadde mukwagala lwaki buli omu katonamu omutima ogu kitegeeza weyagala omuntu olina kwagala otya jesi kino kibateekawo kyabwenzi abasajja abalina omwoyo omutono abenzi bwebagamba nti omukazi nina omugattako abeera omu nemugattako abakazi abalabasa nebafuuka bameka bana buba bwenzi nabutamatira kyovula abasajja mulina emyeyoyo egiweweera nti omukazi newakukolera ki omukazi newakukomba obugero omukazi newakukola ki osobola kumatira era osigala ogenda olundugga obanga ali mu lundugga ogwembwa baidde abasajja mulina kwesetinga omukazi okola tumutima gwe nagukuwa nakwagala nadigatisenga kiriwekiti olina ebisobola okubeera nga wetagisa omuntu okuyambako era kyekimu nange kyekugambye nange nyinza okubeera nga naawe olina byenzi byesitasobola kusobo gwe tojja beera ali erisibu ngola okubanga gunera wamala okumpasa omumpasizo otadde wali eri anti nga kyengezaako mbadde njagala kunyonyolako ne ku saidi y'abakyala otojja kunyiza wali eri nti olwokubanga nti nera wampasa ate era nga mukisenge tokolaki matomalaako oba kitegeera aba ajja kukuyambako era akuba nti kyengezaako okugamba okunyikiza ensonga eno bweti nti abakyala namu ekyo tetwegaana mukikola ekyokubeera nti nonamu mufunayo eri abakola batya namu mulinganga wanamu era mulinganga abalunduga kuba nawe kyogendera okufa baki abasajja asinyize nemutima mulungi kikole negwe tomanyi salodi etomanyisa oli gwesebo nze webeeranga kati nze olaba zeolaba nga njagala nkubeera emugonvu ngaolya buli kimu asobeera nga tonkuba mingi njabeera waka nga senda omukazi asobola okukola wekimu nayoleza omusajja okukanda paati ngaebyomukise nga bimukola bulungi nnyo nga muyoyo tekisaanidde nga mulabirira emira gimuwera mu budde naye omusajja nadduka ekiseera nga mukazi takyamwamedical respect
ngakoma olokuwa nti yamuwasa naloza nti yabasa esiyo nanti omukazi oba mubi naloza nti omukazi mubi tera sobola mulaba baada ya kusajja mukiraba bubi mwina okwesa oti nga when you get someone kituufu muwa kitiibwa kyengomu nenga senga oba kulaza laavu mulaziwe laavu naye gyakulaga lwaki oba omupimira senga kyengezaako okugamba kyebayita omusajja kye kino kyenkugambye nti gw'omukazi omugulira okuva ku buli kimu n'omugulira olugoye n'omuliisa ne waswa nera sebo ye wanyega naga totegera tolina amagezi nenga n'ennyumba gwe yagizimba eri awo kati kyebayita omusajja nti abasajja tulimungi gyosa okwekontrolinga munoga munnaye edda avumira obutategera n'ate mu abakazi muli basungu wabo gwe singa obeera nga gwe yanzimbira nga wampasa ne beene okugamba nti kati gomira kutotegeera ongoberawo abakazi muli bakambwe sijja kuleba baaga matanda yakikazi ekitegeera mu abakazi muli bakambwe ate mu abakazi olaba mumukuba tefe abasajja netukuba nakuba omukazi yeri papo sajja naye mpozi ngu yagala kufa oba weegazi yake anti kasobera nga wampasa asoberanga wampasa oba osobola okunkuba kati kyeŋŋambye nti fe abasajja ekyolaba nga olina oba omusajja alina abakazi aba bana nze nze okumpasa nze siwa kugaana lwansonga gwe singa okolya buli kimu nogera newaffe nenyanjulayo nenze mba nina obuzibu kasitondeka nenkuba endongo yange si bintu byakudda wato otandike kumanyira ngu ate bekikuba nze nobeera ombasiriza era ddala sijja kukulimbamu mba nsigalamuko kali eri weegase mu tiimu ya smart wire eba bulunoke bulunoke bamuwasa buwasa osazeewo bulunoke baba bamuwasa nange nsazeewo ngoberere ye ogoberereye nsazeewo mugobere baba nga bamuwasa nsazeewo kuba kati era nembeera nayo giraba gyetulibuweekuna omukazi nakolera buli kimu kyakolera naye anaabeera ne mind ngaezaffe abasajja nga kuba omukazi akukuba gwe omusajja nga wamuwasa ne weekontroli nga nogaakamuleke noga akamuleke nademu abakazi nze sikubanga nakuwasa nga wampasa imini sisobola kukubako olwobeera onfuga abakazi muli bakambwe nnyo kati okusizzala omanyi nti abakazi bakambwe kyenkusaba kiri ekyo kirina nenagambye ekyokubiri omusajja alina yeekolera bana respect yengomuntu kitegeeza oba wetegeera tetera agenda kukozesa bunika bwa munda okitegeera tera agenda kusimuza ngatto tera agenda kukwaza buliri osigala nekitiibwa kyo ngaomusajja ati senga nsonyiwa okwogera kino kubanga nga wogambye ndina omusajja asigaza ekitiibwa kye era nange wenkuwasa nkuleka n'okola kuba omuntu akola abeera n'ekitiibwa kye kanange era wompasondeka n'enkola ekitegete wompasondeka n'enkola ne tuteesa era ngakati olwa nti mbaakozese mukyala nogaa mukyala wange nkuwadde ebeetu genda okole nange nembeera ne kyansi eyo kati gwebagambye nti abakazi bonna bonna be baawasa bebooza ebintu oba nebooza bwanapandi bw'abasajja era balina abakozi era nange wompasa tufuna omukozi nange nondeka nga nkola emirimu gyange nenkuba endongo nenkola byembaddeko byonna ate gweoba ogenda kuteekawo fugabbi ati nze mukazi ngena obyogedde naye sikubagira kutambula mulaini eyo ekyokubiri tulina enaku zinene kutambula Fango ni unity platform. Bobu wa yenye ina omu. National unity. Unity platform. Nsonga yeyo gela coach. Nsonga yeyo. Muna nga basajja bonna bonna basajja bakulu. Ne ali yenye omusajja mukulu akulaba oguli kugenda mu ndongo. Niwe abanga asazeewo nga kivudde ku mutima gwe nga yaawulira nti nayagala eggwanga nnino otukulembera. Titwe mwinako buzibu yagende maaso tumulekayo kye obayo kyayo kye atera ino bubadi bungi kubeera yagamba mu December ya endonga agyesonywa naye nga December gomanyi wa mwaka ki ayinza okwesonyiwa mu December 2006 biri 12 mu nkaaga ene wasooka abalabi baffe babulire platform bakusanga Facebook, kozesa Erizo. Basigadde onaona nkozesa Erizo, TikTok, Erizo. Just Erizo.
Bruwa mwerizo, nera ugena nera ku YouTube, teka mwerizo, wana kanyima kango hizo kusamu, kwa hizo kusamu hizo, waru erizo mzungu. Kwa chia hicha hanko pachitia, pachitia erizo na chose. Tewa chua kwa erizo yu uji. Uji, ewa mteka o, ne waleri kuko TikTok, chia hicha, kwa YouTube, chia hiteka yomu chia hicha erizo. Kwa chitikira o teka erizo, hizo sange chia, ne wateka erizo alaga wa, erizo ntikatingane tulikweno bundi, jituliko waneno, basuro kama erizo. Singa mira kwa bichi bichi, okay. Wachi tegira. Katibu wachi tuateka kwa akantu kwa nakona akagende lako. Nila wabonja gade, asolo kunza nga mbonji. Focus Music Empire. Izero Tsunami Talk, director wa fe. Wachi ya mani wa Filipo Mani. Okay. Kakati wa mboka wali miyaka jo. Manyini jia miyaka jambo muna nchajitu jambo liwa kwa anima galo kumita fumita. Gumanyo miyaka jenda senga. Mufumita fumita bulichiramu. Bulikuwa labia nositukha, bulikuwa labia nositukha. Ate laya aneka wako umulaba. Ilamu ya liyao kira ya gamba guguruwa labia chinya. Simba kusimbi muti. Kwa chitegi na katuwa angali uwe chini. Atika nubutinga kwa chisi kusimba wame mbuni. Nye bana umu katuwa kwa sonyiwa. Hajato sonyiwa. Wabanga ya tutonda. Wabanga ya tutonda. Ilana ya mwana mbozala. Angu mwana ine chintu cha kose vya dala. Na chumala ya dala utuka ule inogo wa atecha na chane chikone lechi. Ilanzi sicheka kasanti negeyeni ya genda kubira yu. Wera chitucha tuka ule ni masoka gene mwana. Ilana ya tutonda nera deo na alaba kafiri mkina gani la mwana. Wera ya ina. Ya ina buliri ya njiri na liyo na wachitegira wagaba chineno wachiti ila achikula wachitegira kwa hende visele misiwe mwena na nyo kuruwa unafanyatufu na kwa malaika baba mbeto kwa mwisa okay. Kwa malaika baba ina sebo katunda baba inenge yeba ina jivatu yamba mwuko nsiku nengu senda chuka tu mama njibwe na yeba njibwe malaika yeba mtemba yiki lansene ni anyway halalu njabaka rama na batulaba. Yes, you are subscribing, like, and comment, and if you are interested in the massage, you can massage. But I want to massage, you know. I told about my cheat day. Woman may not pass me the cartoon. You got a woman up size over a man. Yes, it was them there. One or two, it got away. I was shot a package of money on our way. You could cheat him, couldn't be to a charity or Mugazi got up from the number 0757 1194 02 or 0784 5786. House party is loading. House party next month. House party is loading. If you are interested in Kwanu, just inbox me over and we will go travel in Chokola. And when I go and buy the update in Masao, I'm going to go to the village of Musoma. Bani mwana we msomea jo msoma kuigiliza vana mwe mwe mchejo amukule yo sibu la bawagizi wafe mwe naba wagira Erizo Music anange mbibaziza era mugende maso amu subscribing na wana wana ku YouTube, Twitter, Instagram wana wana mwono nye kubambi mumpagire nane yanziza kubiro di mbade mwapagira za mwe chitegira mwongere mumpagire wana wana uchetakisa mwa sheyali inge mwe chitegira gula Erizo sheyali inga. Bola basenga sabo nesenga na yatu kubo muziki ono bola bade mushayali nge Focus Music Empire bagala nyumwa na bachali bange DJ wange izero suna mtole bomani iani bija mi wikilani ize fiti mwana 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 bachali bange bempangala nabo bona bona chakabi nesenga nawe kozi eri wajita bade eri vibe stars bachali bange mbagala nyo aba stand by media. Mwena mwena bagala nyo bachari wange, mwena mwena mama nge jagala mtu mireko bambi. Mama nge mwena nabu kenye joisi. Nse banzala ruwero, baitha yiba dene na dobaga amba. Banzala ruwero, abana be ruwero mwena mwena bategera, mwena mwena omukansu. Echintu mchikuwile dala abana be chusa buziwela. Christmas indi na mwe buziwela, ngena baku vendo mwempele kendo wakaba hibi banji nyo. Posta nga sinajira? Posta ngena jikuweleza senga. Kale? Hei. Na watu mchikuwa saganya mpola mpola. Kale senga.